mbuchino chikomawo mukalulu mu 2026 je chiri chiramu gwe joli oli mulamu kwe sichibwa ensonga z'omukulu jeno Yoweri tibabura Museveni ezo kumubika n'ebigenda maso mu State House tebinagwa bannayuganda abamu abafuna amawulire amekusike ate bongedde okuleta bwino kansoke nkulekere pressure 24/7 omwewulirireko ye ebyamulinye teri abitegeera bulungi naye nga kyonna kye kiri obubaka obumu bwatuwa bannayuganda bagala obuwulira PROJOURN media mbu kino kikomawo mukalulu mu 2026 je kiri kiramu gwe joli oli mulamu kwe sichibwa era nkusiba obo sobola okuva ino wa speech kati bano bakyalwani sanze era simanya bikibiki nzate nno nwanira mmwe tulabe nti akalulu tekatuvuka kubanga bwe katuuka abantu bangi bagenda kufa. The function of a king is to appoint a prime minister who acts as a president. I want to get my throne so that I do my function. I appoint the prime minister again to serving our president. Name mulimukunwanisa. Mwana nnyo paka yimuliddamu amagezi.